Chile chirungi abolugano kutula wamu ngatulina okwagalako okwa Yesu kwe yatuwa tulinga mafuta malungi ago muwendo mungi agakulu kutilanda mu chirevu cha Loni labayo we chile chirungi abolugano kutula wamu ngatulina okwagalako okwa Yesu kwe yatuwa tulinga mafuta malungi aga muwendo mungi agakulu kutilanga mu chirevu cha Loni. Tikula, sumolula, byonna ebyansiba obwedda sisitira nyiganyiga. Abalungi mwenna mwekuumireko. Ne Coast TV, you know what it is, subscribe olabe ebisingawo. Ne Original Benja, tobasubwa. Yo, my people, what's up? It's your boy Eddie Kenzo with my boy Original Benja. Subscribe on Nikos TV.